ng'omukulu w'ekibiina ekya National Unity Platform kakati ebigenze mu maaso mubitunuulidde mutya era mubifunye mutya? Okujja eno mulese we emagere ofcourse yes byabaddewo obaolyawo tunabikoonakoonako ebikatandikire eyo obifunze yes olunaku olweggulo olwobujagulanyi yagenze ke ekira municipality mu maka ga council George Musisi. George Musisi omu ku bannamateeka abaffe zawolereza abaana webasibaano ki kigenze mukyalirako ng'alinawo ka small engagement ewuwe nebakamaliriza nekaguga bulungi kati n'avaayo okugenda poliisi n'amagye nebabasalako nebabateega samuel ne batandika okubatiyaga tewabaddewo nabantu naawo abantu tulira tebabadde omukatawuni ebawulidde nti wali mukitundu nebatandika okukyamukirabasalako akati babasazeeko eno tebanatuukana mu bantu era singa walabika vidiyo tewabaddewo nabantu abo babadde nebakubatiyagasi nanyingira emmotoka so nagifulumamukko natiyagasi tandisa okuyingira emmotoka nindaomayagala nagezaako engejiga buuza banaayi kiki nvudde wa mukwano gwange nzirayo wange nga mutuku batiyagasi yafunye na chance eyo yadde yakafuluma nebamukuba kitiyagasi kanisita kugulu nafuna obuvune kyabwatuse abalabika vidiyo era bu fragments bubeera bupapajjo bubeera ki tuwite bupapajjo ya obumu nebuyingira ekigere ekyo kyeraliikirizamuko abasawo nekyo omukisa omulungi olunaku lwaleero ku makya bamubaaze sajale kye kimuluganda bamulongoseza bamulongosezamuko omanyina sajale nebabugjamu tebunakola bulabe naye yasabye abasawo nebwekiba kisoboka bamusibule leero basobole okumujjanjabira ewaka kubanga okuba olunaku lweggulo adewo abasajja ab'omungoye zaleya aba security operatives abasazeko eddwaliro abasumbwa abasawo babalemeddeko mutuwe medical records za Kyagulanyi twagala kuziraba tebagamba banaefe amateeka agatusiba ng'abasawo ekyo tekijiriz tulina kubiwa ye oba ne mukyala we kakati mmwe baani abalemerako tuwe rekodizize tugandi tujja kuzibawo ne bagezaako nno n'okujja mu kisenge gye yabadde at some point ne bagezaako kukozesa force tugamba zogole kati mwagambye omusajja yaseridde nagwe mwagala ki nga mulemedde ku kiki mwagala kimwabadde mwagala okumukolako eri mwagala ate kituukiriza wano omulwadde yasala wali gwayagala okulaba kubanga ono si musibe nti kubanga obeera omulwadde ng'oli musibe obeera nakumpingu kati abakwinako obuyinza be bali naye ono si musibe si ki yasalawo ani ajja okumulaba kakati teegala kubalaba banne timuteekawo mbeera eteeragisa ne baddamu ne leero so kati n'agamba nti embeera eno kanzire ewaka banzijanjabire ewaka kubanga kiyinza okubaawo kimutukugamba nga yeeraliikiridde generally bagezaako kwakisensinga bakozesa foosi naye abaana bafaawo ku security ne balemerako nti temujja kuyingira kubanga tannabayita tabeetaaga weyeetaaga okulaba atubuulira ne tumugulira n'ayingira so abasawo ekirungi bakkiriza ne bagamba nti ekyo mukisa omulungi bu fragments obo baabugjeemu kati addeyo ewaka bajja kusigala nga bamujjanjabira ewaka nga bagendayo bwebityo muleseeyo akyali mu bulumi naye ekyo mukisa omulungi mulamu kyekisingira ddala naleba statement ya poliisi gye njagala okwebuuza nti waka mukanya ne statement poliisi gyeyafulumiza wadde ekyali yakiseera interim ate yakiseera etyakubanga kituma atugambye nti tujja kuleeta ebirala nga tunoonyereza kati simanye yafulumiza nti yeetegese yapapye bupapi okutuleka mu bbanga awo manya era nga mutendesi mulungi yavayo ng'atendesa abantu inanga omanyi oyinza okutendeka abantu ate ne bakusukkako nti osomesa abaana ne bakula ne bafuuka badokita ne bafuuka baki wekyotafuuka wekirina okubeera kati nenanga naye ayina be yatendeka ne bakuguka mu kulimba okumusinga kubaka kati omusajja yavuddeyo n'agamba nti Kyagulanyi ogwe mulaba yabadde ayingira emmotoka ye n'aseerera n'agwa wansi etugamba kakati buno obu fragments obwatiyagasi kanisita bwayingidde butya mu kigere kye nti kati awo yeseeridde n'agwa nayekyo omukisa omulungi omulembe guno gwa social media bu vidiyo no zabadde tamanyi nti bu vidiyo bujja kuvaayo ne buvaayo ng'abantu balagira ddala ekyabaddewo katiyagasi bakakuba neka bwatuka mwakalabi pwa bu fragments kwe kuyingira so musajja watu kati bwagamba nti bakyanoonyereza ate mukyanoonyereza ki nga gwe watubuulidde ebyavudde mu kunoonyereza kwo n'ogamba nti
yabadde alinnya emmotoka ye n'aseerera n'agwa bwe bulaga jjava bannaffe bano bwe balina poliisi obwo babyo bakwanye luli ne mutula ne munkuŋŋaana ne mutuuka nga mulinga baagala kambwita obufumbo obw'okutambuza emirimu ebibala twalowooza nti binaaba birungi naye endagaano yayiise ffe tuli bagoberezi b'amateeka kyobulala n'emisango gye baze batuteekako tewali n'ogumu ogwali gutuse muvi ne batukwata ne batujwetika ku kino ne batukwata ne bateeka ku kino so yes obeera opportunity tugamba nti we are ready to engage era kyobulala batuzze tugenda enaguru okuba engaginga etugamba kale tutera obbalangira eyo nga tuli mu zi studio ku zi press conference katujye ne wano tubabuulire ebikyamu byemukola ffe ne tulina buzibu tutule mu room eyo tubabuuze naye lwaki mutuyisa bwe tuti lwaki ffe mutukubatiya gaasi ne mutulugunya bannaffe bali eyo bakola zirwale ne bakola enkuŋŋaana ne bakola zi processions tewali buzibu ffe mutulinako kako kuki naye nga bwe nze ngamba nti obuzibu munnange obusinga tebulina ku poliisi oba n'amagye abo toyinza banenya kiri well of course nabo tubanenya bafuna orders ekyamu lwaki oziteeka mu nkola naye obuzibu tebuli awo obuzibu buli ku system eno gavumenti eno emaze emyaka kati gikunukkiriza mwana nesalawo nti ja kulemera mu buyinza oba etya oba etya abanaavaayo okugiwakanya abo balina kuttibwa balina kubibwa balina kubuzibwawo balina kuteekebwa makomera akugamba yembeera eyo eriwo nti obuzibu obwa ddala buli wali bwenaebuva wewaawo ebyo ebyekibiina n'omukulembeze tubizeewo kumpale tugende ku mirimu gya Joel Museveni mu palamenti obuvunaanyizibwa ki obwakutikkibwa kubanga abantu baika bakutikka n'obutali bubwo bw'otuuka mu palamenti as lead of opposition wamma emirimu gyo giri ki emirimu gya lead of opposition giri mu tteeka giri mu ssemateeka giri mu administration of parliament act giri ne mu rules of procedure zitutwala na palamenti omulimu ogw'enkizo muzungu kiri nti keeping the government in check okulondoola gavumenti wetambuza emirimu gyayo n'okuteeka akazito ebitatambula obulungi bwe buvunaanyizibwa bwange so mundaba nga njogera ku bulyake buli bw'enguzi kufuga bikutulumya abantu bakiyawo ne bagaa nesenyonyi naye ng'ayogera nnyo munaye mbeera nkola mulimu gwange mbeera ntuukiriza buvunaanyizibwa bwange abamu okwogera ku bakutakuse bulala balabanga awajjawo okugugulana wakati wona obukulembeze bwa palamenti entaputa eyo bakulebye ekifaananyi kirala simulwati well of course waliwo abamu nga byenjogera bibanyiiza tebaagala njogere ku bulyake tebaagala ngambe nti kati kino kikyamu kino tekikkirizibwa mateeka baagala nsirike enjogera yes of course bwetobawulira bwenjogera nga bagamba nti aa naye kakatyono naye asuseewo ebikibiki kati nsirike busirisi munnange sijja kusirika sipiika wa palamenti kubanga awo ndaba obulaga oyogera ku bukulembeze bwa palamenti omukyala gwe bayita Anita Annette Among Magobo ng'omuntu simuyina ku kizibu obuzibu mbuyina ku kifo kyalimu n'engeri gyakikwasaganya engeri gyakolamu emirimu gye ng'omukulembeze waffe ku palamenti era singa teyali ono aliwo Anita Among nga mulimu mulala ngaakola gye ebimu era naye naalibadde sisirika kubanga enguzi weebanga ekutte wansi ne waggulu mu palamenti amateeka tebakyagagoberera batula mu komisyoni ne beegabira ziddiivu eyo anti kakati twegabire ku sente wano kakati nze mumpe diiru contract mbadde eri waggulu ku radio wan nekyogerako sipiika agenda n'awa radio ye contract ya bumbi 3,100,000 agiyita maama bukedi ya fm nti ekola emirimu gya palamenti okuteeka amaloboozi ga palamenti genuwale neŋŋamba naye sookoleke bameka abakompitingira ttenda eno kambuuze akaboozi 87.9 etuuka wa nawa buuza buse tutuuka embaali mu lugiso mutiyana mu bende n'okuyitawo bitundu bya Masaka gweta Masaka wonna ne Central Region mubuyo busatu mwayite mugwagala baatuyita tulaba kati wewali obuzibu kubanga ofunye eri eri mu katundu akatono lwaki abala tewabawa chance nawe bakompitingire diiru eno ey'obuwumbi obusatu nyino gikwata n'ogiwa radio egiyo gwenga gwe bwenjogera ku bintu bino nti asenyo kyagala Anita Among ebibi ebikyamu byakola sibyagala n'okwata obukadde 5 kikaka kikuze generator ewewe owaka
ubumbi obukadobula bitano nti kugula solar lights ne reservoir izamakage singingi izamakage akubwa nanyine bukedia buki waliyo kirabyeo uina spika goliole tikakati aha akuto ubumbi obukadde bitano ne yegulira singingi ewuwe waka ewuwe singa kiri nti gana amakaga wa speaker nga bola ba state house mwemisebi najirimu kakati nchanga tali president president mulanga ingira ndo wakubadde yajitwala nga amakage kubanga awanga demo kumala ebiseera kakati kano makage ngo omuntu singa kyali nti speaker parliament abera ne nyumba eri official awo bole awukale twali government okay kyali kole dwa ne sente zo singi ne kati tuli na kutya ku sente kubera nyi mwa yagala ko jigula usimanya ni abalimesa bayagala ko kule nyumba ya speaker kuru anti kati wajipati cha polebwa kati amakage gafuka parliament ya kule nyumba yenti kati ya wa speaker enja wabata li speaker omulala ya joku bila makago siko chiri so kati mwenjoki na kubintu bino aho yusenyo nyi sagala madam speaker munangi nida sagala vichamu bibi hako na chumudula wa mjoki lako hawa mti magala mjoki liko baka mati mwine meze ya mwe ya commission jemwandu wa jemusoku ukwe yuliza kubiyo kanyako nivyo utakanyako na ye amakuba kubala banga ya gano kakuzisa. Aga getu itanga boardroom mechanism. Wali mu meeting emu wikisezi wede neneko ya kubirizi wa deputy speaker. Najirimu prime minister wichi wa naba ya jirimu. Machia persons wa uchiko wa parliament wa deputy wa kwe. Wakuzi wa parliament ya bomba clerks na chini. Prime minister, right honorable Robin na naba anja. Ni unaganya onga ina be mulu nya kuna gamba na ye parliamentary commission etula de songa zino boli yao palisterezeza okunga tutude yo monda na gamba zina so ina sembo kufuna invitation mu machi omwako gwede echo china ko information mwaka mwanamba tachi ngira ba soko leke buli jowe njogere bintu bina bamuga pagamba awe senyi tayagala lita mungu nono nabanyo nakubanga ya hizo kubanga atia hizo kuja mauli zenze chesitia kubanga sitia kubira kumisonga zi. Yes. Neye bambia hizo kubanga aga wana. Tuliba tui na chechimu kansirike. Nimu meeting yewe na achokila kuchiruni nao chihina kwa information. Ya. Yeah. Laka na gamba atia wali hune meeting mu August na buza nzi nwa chiti mwampita. Nengamba prime minister mwongiru wakude wango. Wakude wemba deyero kukile. Mwande yoko kubanga. Nisonga zayo gira nangi ulijuze njogira ko. Ninga bamba gamba ati. No. Sirika mwalana. Uwachi. Kachulaba nono na ye. Chitenge za oba inetalo, uwe, uwoja wazidia, simanyi. Kusikusi bombizi, bakulembeze nganze, kwenye mkulembeze, simi kwa anoja ange. Simanyi wana oba ino butakanya, nekali, neo watu ino butakanya na omuntu. Kule chitufu, kate chukula gabantu, batu uleyo, nivega vila sindi, nivakula zidi, nunti kakati nize, mumbeno, ya radio yangu, kakati nize, nize nyo kuze, mtu kaza pala mtizo na, tuwale tano etano, tuchukuze kwa bidding, obachi, nojewa, kakati nize kafumidi hivyo ebintu mtu ebita tegiri kika atinga bichamu senyo nyi waigira kubintu vino au yu senyo nyi ya gana kutesa au gana nyo mashe batu ula ni wogira kumusonga zino ufuna njizibu wangi gama ndi chima chichamu chiteleze we oh. Wamutemuko vile deteka wati chima ankula chetu ita keeping the government in check government si just executive tikatuli mu parliament. Namba nene timu ye. Yes. Yes, abu njapatu walide ramba nenye. Nenye ni parliament is part of government. So tujia government na hika kati. Wachi just tole meda ku. Ya government na vyo bide meda ku. Chiluwa tutadio sente mpichiti of government. Luwa hospital yiwa. Yes. Newe mveyo. Ingangumoni ku parliament ni soko leke. Mnubuka debitano. Wakoze sebo kukulida solar lights. Waitawa. Pia debitia. Zino kondwa kisize wega vila. Gwinga speaker. Chidja chitia. Kati watu inza kunga maneda sigali eliyo kayoka. Yona banja. Yona mvuna inzi wabu wangi. Uwa. Ambrisho na chikabili mwusa tukusai bieze chilo. Joel Senyoni. Ye leader of opposition in parliament ya Uganda. Ensonga tulikubintunga yu kukanyizi wabu parliament. Nebi genda masu mchisai chibi wafuzi mkwanga Uganda. Nze judi bukenya mkwe wazo kubangu tuwega seko. Teka teko kubanga uwega takumbo zeno. Mubibuzo uwa mkutesa kuna. Tuina WhatsApp eri noti musanvu, noti musanvu, munana musanvu mwenda, munana musanvu mwenda. Tunajira tukwachira. Commission meetings zitu ula mchisele jigele. Ila juzi buwabade uo okutuala parliament, mbuchika kono. Kwa wende mwami obore, ye wana nyonja, ale notu mwijise. Le notu mwijise. Nibagana tujia kena.
jituza ntunoga ako romu kisaguni kamende na kuleyo ne na mwatu lila wachi insungi ya wendeji mulijo mwese ye wana mulijo hey. Wako misho na jingi la januari atenga decision zisari wawo jibatuleo mkukutu mulijo ngatebe wana ay baruwa kuna magene tumuweleza kakabanga liye jituwa kulanga munangi mwaimu Kenya unafusi waba ntuba no ila chila gabi nze njogirako tuwebele yungu kutu ne wako lo mtu sinyo waya wade na yu nizo kuwa wade wakanga mbukanzi senyo nikia gami itajia bulu kani katujiteke bulu tumuteke kugambulabo buya yu wakuzi.